natwali waku polisi oluvanyuma ruwa ichigamibwa ntibamu sanze mumotoka eye yengulira ngali mukulya sumbusa chigamibwa nti babi je yabadde nomwana omu kubazinyi amanyiddwa nga Rose babadde bapakinze wantu wabwe mumotoka yabwe ya babi je nga abantu abakulu balina omulimu gwe batuukirizaako eri eggwanga poliisi nevaayo n'eryoka ebagombamu obwala kakana ng'ebaguddeko omusango ogwa public nuisance oba okukola obuseegu mu public. Babi je nsolo nkambwe kinajjukirwa nti yakazaala omwana era kino kyabadde kyogerwako nnyo nga bagamba nti bannange omuntu eyakazaala sunga ate era namwe mukimanyi nti omukyala yenna bw'abanga yakazaala abaako ne time awo gyawaawaawo wakati awo nga tewali nga mpaawo yadde ennamugongo yenna ayoyotebwa wabula ye babi je yavuddeyo n'antegeeza nti yadde nga bagamba nti yabadde nga ali mu njagala kulya sumbusa yabadde bwe bamukwatidde nga tannalya ku sumbusa yadde naaka agala sumbusa oyagala ntutandikirewa muganda wange nyumiza kuva lwogitandika paka lwogimaliriza so nze nvaako saalya ku sumbusa kye kisooka kyolina omumanya babi je tubeere bantu bakulu nkubuulira mazima nze nanyini supuninkini naye saalya ku sumbusa sebo gapala gawuliriza waliwo gurupu y'abadanse beraawo emirengo nakola ki nagendayo nga bali hasi nga waliwo olimba olumu lwengenda shutira maaso eyo nga bakola lihasozi netuvaawo netugendako ne kasho kakawungeezaawo kati katwatuvaayo nga amadropi nga buli omu gyakola ki gyalaga amadropi nga balinga balabana ne busigalamu omu oyo olaba ebifaananyi tuba tulitemmenga awo katale n'empaakinga tubeeko getufunaafunawo awo naye ani naye mumotoka nga yasigaddemu tuba twabeeramu omu mumotoka eddakiika nga kkumi awo tuba tuli omu poliisi n'eryokekolaki ngaetusalako ne batusalako abasirikale nga bangi kabangali n'empaakinga wali kati mu mbeera eyo nga bakambwe bazibu saayambala saati kwesaati naye naligyemu dda kuva eno ku show nali ntambulira mumotoka naye nga siri musaati kati mumbeera okusanga omusajja ali mumotoka tali musaati mulimu n'omuwala ne batandika okufojinga ebibuuzi byabwe ate nga bamanyi omuntu nga poliisi weeri awo abantu bakuŋŋaana babuuza babi je abadde ki embuzi nga bagitandikira awo babi je agamba nti ekizibu abantu bano kye baafuna kwe kulaba nga emmotoka yeenyeenya so ng'ate emmotoka yali teyeenyeenya nti ba waliwo omukolo gwonna ogw'obutonde ogugenda mu maaso yali emmotoka nga yeenyeenya lwakuba nti babi je yali atambulamu nga bw'ava ku mutto guno bw'addako ku guno bw'addako ku guno bw'addako ku guno ng'era omuntu ow'emmotoka eyiye wayimirire okugula sumbusa kakati ate oddootya emabega kati nze kangulira ebintu bibiri emmotoka yali yeenyeenya mu polosesi nga nziri mabega mu kutuula mutto gw'emabega mu polosesi nga nnekyusa okudda mutto gw'emabega mpowemu ono agende ku dduuka aleete biki ebintu emmotoka neyeenyeenya kati abantu go ne balowooza aliwo ekikola kimu ndowooza bwe baayita poliisi era kanaye ali kumpi awo poliisi etamba n'abamawulire ennaku zino kati kwegamba go ne bajja ne bakinga pulitingirawo we batyo naye ngaolimwala yali agenda fulumaabeeko naye bye yeefunira kati anti ekikuzza emabega kyetukyanoonya ekizza emabega kwegamba yokoyesidensi ba omuntu yenna boobeera mu mmotoka yo ng'odda mu maaso odda emabega odda muguno omutto kubanga emmotoka yiyo agamba nti ye kisooka ayagala nnyo nakawerewe era tayinza yadde omukitingako yadde ne second bwet
Wabula okulaga ebifaananyi ebyafulumye nga biraga nti omwana omuwala ono yali talinaamu yadde kapale konna akabika omulalu ak'omunda. Babijja agamba nti ho naye yakyewuunyiza. Kizibu omuwala asobose eri kungulu. Amazima muganda wange. Olinawo olina emmotoka naye omuntu gweyingiza mumotoka yomuntu akusooka omukerero bwali mumpala watalie. Abaana tebakyayambalambali kati obuzibu tekusobola kukwatira nawe otwala muntu nga tomaze mukerero bwakola ki. Nange nalina omuwala mumotoka nga simanye bwali mumpala watakola ki. Tali mumpale. Tali mumpale. Tegeza nawe mpale okumanya nti tali mu mpale polisi yamala kujja. Nawe okumanya nti tali mu mpale zinamaze nakulaba bifaananyi. Nawe wakyekanze n'ogamba. Nakidde nalabye ekifaananyi ekyo ne ngamba omwana teyali mu mpale ono. Ebyo bwe tunaatwalangako n'ozatumale nga mukebera bange.